atuli ku Ugandan lifestyle muli mutya katusubire muli bulungi nyo mujebele je mukwasaganya wali wakantu kenda biwano nga Frank Gashumba yakapostinze nenjaga tukagabane ko fembi namwe fenna si fembi fenna buli omu woli omanyi COVID-19 okuvalo yajja obagomita coronavirus obulwadde bwa COVID bwabula abasawo ne bava ne batugamba nti ekisobola okukuuma ng'oli mulamu obutalwa COVID n'obutalumwa nnyo biddako it's only one thing kukwata to make sure nti immunity yo ebeera nnamu bulungi nnyo immunity yo ge maanyi ag'omubiri gwo okuba gasobola okulwanyisa obulwadde according to surveys ezezikolebwa era ng'omu ku badoctors abatendeke nnyo abakugumbi bakola eyavaayo n'annyonnyola abantu what COVID-19 means engeri gye balina omujjanjabamu n'enkwata gye kirina okukwatibwamu yali Dr. Kizza Besigye yasobola I think y'omu ku badoctors abaali bavuddeyo ne bannyonnyola COVID kyeki n'engeri COVID gy'ayinza okujjanjabwamu I think abasinga mbadde mukyera bidde okumala kaseera abasinga temwakimanya nako kooza temwaganya okuwuliriza bintu bino naddala ebyobulamu omuntu abeerawo ng'asobola okulaba bunyudi bw'abakazi n'alaba buli kimu netayinza kuddao okulaba bintu bya bulamu bimugasa kati nengambo wai kanje tugezeko okubanga tumulungulamu ku kantu kano kayinza obbagasa wemuli kubanga COVID mpyo COVID bino twakizuula nga bwewefaako takwata bwewefaako obulungi ne wejjanjabisa n'oli ebyo biba bikugambiddwa you can stay very well ebitu nga fruits n'ebirala okusinza ku kyenda bwano ku katikwata pen n'olupapula ate muleme kumbuza nti olunu yagambye ki okusinzira ku description wano Besigye gye yawa yagamba nti bino biweetaaga to make your own immune booster okukola booster eyo n'ezimu mbiri gwo COVID aleme kuteeka wansi yagamba nti funayo amazzi agocha gabe nga gocha bulungi nnyo liita emu then bw'omala oteekemu garlic muumanyi pieces 10 ku 15 zikube kube bulungi nnyo zigonde oziwe mazi akagocha then ofune lemon enimu 2 lemon ezo 2 oziteekemu then ofune big flesh of onion funa piece cha onion chimu ekibisi obutungulu obunene obukakage yakanene obulungi nga kabisi nako kakone kone okateke mazi ge gamwaka gocha avenia ofuneyo jinga onagenda mchai mumanye tangauzi jikone kone bulungi nyo piece ezinganya enene obulungi nga sintono then omalo zikwata nazo ziteke mazi ago then oluvanyuma obiteekawo biwole bwe bimala okuwola ngo bitabudde bulungi nnyo osereko jiko biribiri tablespoons ez biribiri ozitega tablespoon zine zisenenva biribiri onyweko buli sawa 8 every after 8 hours yegeza bonywa kusawa emu eyokumacha baadaye sawa endala 8 ku 8 zenyine ezemisana obudamu n'onywa jike endala 2 then nakaongeze kusawa awoziba meke endala sawa endala kubiri ezekiro kyemmanyi zibazi zisawa 8 ero demo onywe then bwotyo ogene ngonywa ojja kulabanga obulamu bwo immune booster yo esobodde okubanga yeyongeza kano kadi ka just ka moment ka kisawu kubanga munnange COVID ontaliko ddagala ekyo mukimanyi tukyatoba butobi naye abantu bagenda baga munga atalina ddagala batowonye batya ekibawonyeza bye bino gavumenti byegezaako okukola era babeereyo gye bali mu karantini zaabwe balina okunywa ennimu bino babirya mateeka bibeera ku ddeyate gavumenti gyereeta kubagata n'emmere gye bakola ki gye bali ate n'eddagala eribaweebwa era libaamu bino to make sure nti immunity yo bakizimba eri waggulu ebintu nga fruits miyembe micyunga mapapaali mulina okubanga mubirya nnyo obukitegera n'obeeta nekkasana so bwe kityo bwe kiri ensonga za COVID maybe mujja kusobola okubanga muzisimatuka singa mbanga bino etumba mbikoze mpola mpola ojja kuba teweetaagana kutwalibwa mu ddwaliro kiri awo nga olwadde abi tugeda so bino mbikole weganga magezi gavudde wa Dr. Kizza Besigye musawo mutendeke you know what he knows and what he can afford nze wasu Emmanuel.